Oluvannyuma ng'obote amaze okuwamba olubiri mu mwaka gwa 1996. Amagye ne gavumenti ezaddako baasimba amakanda mu Bulange era ekizimbe kino ne kikazibwako erya Republic House. Ku mulembe gwa Idi Amin mu mwaka gwa 1975 yazimba ekizimbe kino ng'ayagala kigattibwe ku ekyo ekyali kizimbiddwa Ssekabaka Muteesa II mu mwaka gwa 1955. Kabaka Muteesa II okubanga alengedde emirimu egikolebwa mu Buganda abakungu batuula mu Bulange ne bagikola wajja kufunda. Nazimba Bulange ntoya lwa amaanyi ne Katikiiro waliwo nga bamukuba n'ennyaanya nti aminye empisa y'ensi. Wabula miniti yasobola kukimaliriza oluvannyuma lw'okumaamulwako abaali bamulima empindi ku mabega. Simanyi oba Idi Amin yamanya bwe yali atandika okuzimba ekizimbe kino nti akizimba mu lubiri. Katikiiro Charles Peter Mayiga mu nteekateeka ye y'okuzza Buganda ku ntikko yalangirira ebimu ku bintu byagenda okusookerako mirimu gye nga muno mwe mwali okumaliriza amasiro g'e Kasubi ssaako n'ekizimbe kino kati Masengere ekibadde kyakazibwako erya Bulange Plaza. Katikiiro era yategeezezza Abaganda bakedde okuleeta ettoffaali lyabwe okuzza Buganda ku ntikko nti Ssaabasajja Kabaka yasiimye ekizimbe kino kituumibwe erinya Masengere. Ssaabasajja Kabaka yasiimye ennyumba eno gyemaze emyaka n'ebisiibo nga mugiyita Bulange Plaza eyitibwe Masengere. Katikiiro era ategeezezza nti emirimu gya Kabaka gyonna girina kukolebwa mu lujjudde. Tetwagala byakukukuta. Baba akwasibwa omulimu guno bannyonnyodde we batuuse ssaako n'ebikyabulayo. Twakakungaanya ku akawunti eyo empya emiliyoni 413,509 olwaleero tufunye ensawo za sementi 178 nga tuzibazeemu obukadde 445. Oluvannyuma abantu balambuziddwa omulimu we gutuuse. Erinya Masengere liva ku kintu ekiwangaza ate nga kigumu ng'ebisosonkolo ebisigalidde ku mayinja omuweesi gakozesa okuweesa era nga kiteeberezebwa nti nnyinimu wano we yasinzidde okulonda erinnya lino. Dini Lubowa Sava, NTV ku ssaawa emu.